Nolicho kino chemba saba. Tuwagire gwanga lya fe temukiriza diversion ekigendererwa kiri kimu kye baagala okukola kye baagala kiri ekintu kimu abakyala bagambe tujja kugira ku NUP tetugenda kugira ku NUP kubanga NUP yuga ferulumirwa abaana baffe gwoto singo balumirirwa gwoto singo kulumirwa nabo Kenya gwoto singo kulumirirwa ba machete mbusimanya tugende kwa ipo tutese ne Museveni tukutuseze ku nsonga ki Oje makaga ngo twale mukazi wange. Atenzi je tuteese omunzirize uwo goa mwanjula. Bacho nzi jake dembe lyange. Tuteesa biki diruki. Ba kutumie ojo kyankalanya ogwo okubiri. Nolwekyo kino kyemba gamba. Nti banete mukiriza diversion nkunga abakyala mwena. Abakyala mwena je muli. Mwenyigire mukaluka no tuleta 100% kubyalo. Neka nkubuli neka tulibala mtereja kuwamba Kyagulanyi. I promise you, Kyagulanyi is God sent, Kyagulanyi is our president. We believe in change and we believe in justice. Tuwagala bwenkanya, tuwena cho tuwa. Nebono yonge zumbaka omusala gwababaka, techimala. Kubanga, nebono kumpira nja kugenda, nzisija gula V8, nja gula ambulance. Kuba V8 teja mulwadde kukubo. Zomutima gwa abantu ne lwaki nzengula ambulance lwaki nzentwala abalwadde lwaki mu covid nzengula akawunga lwaki nzentwala abafudde na abalwadde lwaki nkola emirimu gya government norwekyo kino kyemba saba mwetegereze nye kigenda maso bala byakaluka abakyala abatu katuse kati omukyala namugamba jangu kadi ya Nup nga gamba nedda Kubanga, inti simanya Nup yuga, but uiseka kaluka abakyala waliwo project nankani, egenda maso, katugwe mpira gwe samba, mubere bagezi, eyo diversion. Project nankani, egenda maso, itandise diversion. Nenja kata webu zero achi diversion, vazitandise tukenza mkaluka abakyala. Bagala okunyenya NUP kubanga bakimanyi tugenda kuyora buyoza abakulembeze b'abakyala. So kati abakyala jukira kye bakola mu kalulu kababaka okimanyi nti NUP yali badde esobola okusimbawo ababaka abasukka mu bina naye okimanyi bwe bagamba nti nno tuli mu kkooti bayinza okusazaamu ekibiina Gwomanya ababaka abatema ne bajja independent bane bagenda mu bibiina ebirala. Fe ab'emitima egyakaluba abategeera Kyagulanyi abakkiriza Katonda abataagenda kunona kyakulya mu parliament twagamba ekijja kijje oba tetwesimbawo tulekeyo tugenda na Kyagulanyi come what may. Kanijagala gamba abasajja bano nti byonna mu bikole. Naye ffe tetugenda kuva mu Kyagulanyi ye president waffe ye president omulonde kino ekisanja kikye. Nchidamu, bampita Seru Kenya David, President Omulonde wa Uganda bamuita Kyagulanyi Sentamu, ye ya wangula, era, we tukiririzamu, NUP chechivina cha fe, tukiriza manyi g'abantu. Kati bwe mugamba nti muja tu confusinga, simanyi ensonga gye musokeddeko, kuyingira mu iPod. Kitegeeza, ayagala kweddiza kibiina nga biri bwe yabyeddiza. Naye twagala obaka kasa, nti fe. Tukiririza mu Katonda. Katonda wagamba ye tewali agamba nedda. We are Nupians 100%. Teri kutunyeenya, teri kutujja ku mulamwa. Mulabye nga akaluka abakyala kabinda binda tugenda okusimbawo abakyala aba NUP ne musalawo okuleeta diversion mbusimanya ekibiina mu kimujjeeko. Kati ekibiina sirugoye nti olugaba ate n'olweddiza. Era temwatu wakiwe twakyayita mateeka. N'olwekyo njagala okubaka kasanti tukkiriza mu Kyagulanyi emirundi kikumi ku kikumi ye president waffe omulonde president elect Uganda ly'eggwanga lyokka Uganda ggwanga lyabyewuunyo mwosanga ba president ababiri omulonde n'omulayize Uganda ly'eggwanga lyokka gy'osanga gye bawa investor ssente ekigambo investor kitegeeza kye Uganda simanyi Norecho, tumanyi ekigenda maso, tumanyi kyemuzzaako, tumanyi kyemubala, n'enjagala okubakubiriza mwenna, ate bane twegendereze nnyo, tulina abantu abaagala okukozesa kunga nga bamukozesa 2026. Please listen to me guys.
kuunga wa nao wakakati. Ukitegedde kuunga wakakati si wa 2026 mwabagala okwetega nti simanya mwagala bufo simanya mwenyweze simanya kuunga yegenda okulonda ababaka simanya yegenda okulonda bakansala ne bameya bibasaze mane yane e mie kuunga wakakati. Ukitegedde nolwekyo